Nino kukusimulu kukirizo kutambula ne KSO lubalutimbe mukwano gwange lwa waka. Lutusinzideko kubanga tukutusa ke nsonge nene ateri nyuvu. Azenka kasa mukwano gwange nti weetaga nnyo okubanti ozigoberera. Obuddo bulungi obulinga buno bwemba sikoze ekyo ekyokubanti nkusimba banku lya zaamanyiza. Kale tukiriziganye atubeerenga tulumba mpola mpola okwongera okubanga tweke nneenya binjinji ebikyayongedde okubeerawo mu dduni yonnaku lwaleero. Nkututteko munda mu ggwanga lya Ukraine. Tumalo kulaba, tusikane kamanda Sirisikeye, kastowulira kamanda Sirisikeye, amanyage mbujuvu ya Alexander Sirisikeye, obote gira mchiba nyindwanga jiri ya kutaka. Antio ni kamanda wa majago kutaka gegwangali ya Ukraine, kamanda Alexander Sirisikeye, ya avudeo sebo atubuli lechiri kudwaniro. Ona tuso kubanga bwati akubo mulanga ogutali obuli yauga kugoba babbe nayo mulango ogwa abantu ala munyambe bantu ala munyambe kamanda Sirisiki agamba nti obudde butuuse buli muzungu yennanga ye yamakutuju na police tujune ayino tuyamba tuyambe alino kubako kyonna kyotukolera kitukolere naye abasajja batutwala atugambye kamando wejeri okutaka erya Ukraine nga yali wakati ennyo mu lutalo ku lwa Ukraine agambye nti abasajja barasha anytime botuna banga tetweberedemo tunabanga tetufunye nate buyambi wonna ekitundu Kupyansky bakyagala ekitundu ekyesinkivuka bakyagala emmundu gye basiikudde obudde buno erubiridde okubanga bweti etujjako ebitundu byaffe ebyo abagagga babirenga babibba kati no ggwanga lya Ukraine bwaba kamanda w'eggye ly'okutaka bwati wabirengedde n'atuuka okubanga tulabula ku ekyo kigenda okubanga kiddako ekyo kikumala bumaze okutegeera mukwano gwange nti birungi si birungi kale nno kkiriza tutambule atuolekere okwongera okubanga lwakiri tutunuulira ensonga sema songa zonnanga bwe zikyatambudde okuvaako mu bitundu by'ensi eno munywanyi wange ebyenjawulo naye nga mugamba mutya Katonda Paulo musajja wa Kabaka nkusiime nnyo na Joyo Gideon Mungina agamba atya musajja mukulu Kotamba Moses wamu ne musajja wa Kabaka bamita Dimitri Mpolatom aje muli bulungi nasa na irugobe mukama Katonda yebalobba ku masewanya na Evaristo ba Mr. Jing mwenda mbala musiza nyo labana bazana basaba sajja bagamba nti yatulekeredde bwaddabane bannamu obusalifa abantu bannansubuga sharifa nansubuga Aisha anabala labanji ba Maliki Sharifa ba Fatia Efali Sakiki yabula nabwe temebeti ba mutema obavwe chiri Mungu yamanye manye ebiru bino tuli mulembe ngo omuntu tema muteme no omujja ukisirana kale no byebyo katulumbe tumalo kulaba ensonga za Ukraine ngabwe zikyatuse mukwanu gwango lunaku lwaleero kamanda Sirisikeye aba tunga yalituvira ku ntono bwe tugenze erimu ddwaniro kano jeno Alexander Sirisikeye nkutegeeza nti ono emuddumizi w'amajago ku ttaka ga Ukraine ayogedde kiri mu ddwaniro n'alaga nti kyakwennyamiza nnyo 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 kano jeno asobodde okubanga alambula ebinja by'amagye ebigezaako okubanga biyiwawo omubiri mu bitundu gamba nga Kupyansky ebitundu omulasha yabadde agezaako okubanga azuganya zuganya wabula kamanda watuukidde okubanga bwati aviira abaana bano ebigambo bibamugambye bimukanzeemu ye mwennyini kyeyirabiddeko n'agage akyamazima atuuse okubanga akankana kankanamo n'agamba leka twatulire abantu bano mutusuubiza temuteeka mu nkola mutusuubiza temuleeta kyokka tuyo omusajja abo Yesu bizatuusa n'alyoka atuka nkabula ono agamba gye butuukidde olunaku olwaleero nga abasajja ab'eggwanga erya Russia ku ekyo ekirabwako ku front line nteekateeka sindala wabula za kwagala ku bantu balumbagana omutima gw'ebitundu bino by'otegedde okuli ekyekupyansike n'ekitundu ekyesinkivuka anti kamanda Sirisikeye Alexander atubuulidde obudde buno agamba nti abasajja ab'eggwanga lya Russia bongedde okunyitiza okweyambisa endege mu bbanga emmotoka ennwanyi ku ttaka ssaako n'amagye bano bamukono mukono ne bongera okubanga bonna basalirako ddala ebimu ku bitundu bino by'otegedde mukwano gwange ebyesinkivuka ssaako n'ettundutundu ery'Kupyansky bagamba formation y'amagye ga Russia gyagenda maaso n'okuba nti gatondawo olwaleero erubiriddwamu okwagala okuwambira ddala ebitundu ebyo bya mirundi ebiri okusobola okuba nti babijja mu ngalo z'omusajja amanyiddwa nga mukwano gwange owa Ukraine kati nno Alexander Sirisikeye
Gwe nkugambya adumira majago kutakage gwanga eria Ukraine Agamba. The situation in the Kupyansky direction remains difficult. Nga tujjawe ebintu byokwesoma, ebyokwerabisa, ebyogerezaako okubanga twesudia nnyo, tuyina okutandika okubanga twogera amazima kituyambe obuteegumyagumya wabula okakasa nti ensonga eyannamaddala weeri n'olwekyo yeetaaga okuba nti ekolebwako. Kamanda agambye olukusandi lusirisekeye embeera mu matwale age Kupyansky mbi nnyo. The enemy continues to conduct active assault operations and intense fire. Omuyayo manyo mulio kati gwatu kanyugirira. Omanye ebikwekweto byatonze omukaseera kano nga ayongera okubanga bwatyo atusindikiriza, ayongera okubanga kumpi buli lunaku wabawe tundu tundu lyabagezaako okubanga bwatyo yeefunziza oluvannyuma lw'okusindikiriza amagye ag'eggwanga erya Ukraine. Kale no kamanda bwatyo agamba abasajja bafuka sinze their main efforts on pushing the units of the defense forces out of Kupyansky and capturing Sinkivka in the Kharkiv Oblast. Ge mawulira abasajja bakulu ge batuwa wano nti omurasia mwono kwa ufuba ye naguo tegede arubiriddwamu okwagala okubanga bwatyo awamba ebitundu bino aina kumuyisa mu nteekateeka ya kusindikiriza majage gwanga erya Ukraine. Bwamala okugasindikiriza ne gatandika okuba nti gadduka mbiri mbiri okutaasa obulamu bwago olw'ebisigadde omurasia aba agenda kubanga alivula bulivuzi aba anogola bunogozi ekitundu atuuka okubanga bwatyo nno kyonna akitwalira ddala. Abasajja bakulu ng'omaze okubanga bwatyo kitegedde kamanda Sulaiman yavuddeyo n'agamba nti bwakyalidde military units zino ez'enjawulo abajasi bamubulidde ebizibu bingi nnyo bye bayitamu era n'atuuka okubanga abagumya nti bingi abadde ye nga kamanda abimanyi bulungi n'olwekyo nga ayina kati okubanga w'enteekateeka egendo bisalira amagezi. Wabula kamanda agamba kinakuwaza nnyo okulaba nti amagye gaffe bambi gayina omwoyo gw'okulwana naye ebyokulwanyisa tewali, ebikompola tewali, amasasi matono nnyo ate omulabi waabwe w'amaanyi nnyo so batuuse mu mbeera nga n'ebimu ku bimotoka ebirwanyo okuli ne zitanke ezaweebwa y'abazungu. Munnange amagye gasirisikeye gatuuse n'okuba nti gabyebalama gabitadde ku bbali ne bagamba aleka tukole omulimu gwaffe without tanke ez'okubanga zitisiza bannaffe babadde bangi nnyo. Era bwatyo kamanda Sulaiman awuliriza abakomandas be ababadde nate wali eri mu ddwaniro kyabadde bamugamba n'atuuka okubanga bwatyo akola statement. Together with the commanders of military units we analyze the enemy likely further actions and determine the best positions for our troops. We planned the use of reserves and the order of fire. Bwe batyo nno abasajja bakulu batubulidde nti nga tumaze okwekenneenya eddwaniro nga bwe lifaanana n'okwetegereza buli kimu kyonna nga bwe kiri tusazeewo ne tugamba tugenda kubanga tukyusaamuko ku bukodyo tulete n'obwo obutaleka kiramu kyonna nga kiyimiridde. Kamanda w'eggye ly'okutaka ayongedde okukkaatiriza agamba despite the difficult situation newankubadde ng'embeera gyetulumye akasandali nnyo naye abasajja bagambye our defenders are holding the line in the Kupyansky direction and destroying the enemy. Abajasi baffe ab'eggwanga erya Ukraine babadde bakyayongera okubanga bayingirira amatwale omulabe gaalimu amatwale abasajja ab'eggwanga la Russia ge bagezaako okuba nti basalako. Ebyo nno we bijjidde nga n'agava e Sulaiman Saidi Kupyansky Bakhmut yonna eyo batubuulidde naye birungi si birungi. Amajage gwanga erya Rusia agongedde okuba nti bwe gatyo gatonda w'embeera y'okulaga obwagazi bw'okuwamba ebitundu by'abannaabwe. Otukoze bulungi okuba nti okyali mugoberezi mulungi wa lutimbe olwa KSO.